Wetuwa komye nga mu brother wo akugamba campus abo alina graduation party. Yes. Kati nga ngamba my namunyumiza na gamba, do you remember such and such a person? I'm just going to go prom ya mwe. Kunzi, yes, I remember him. I remember ngamba, yes, ya inviting ze kuchi ku graduation party ya maze misomuji. Ah, so happy for him. I was like, wow, ngachirunji mama ya ku invite nze mugenda yudi bichi bichi. Na ngamba, yeah, we are going to jagenda fena. How do you see? Kwanza ate fena ya invite nze. Gwembwa, ah, fena tugenda. Tugenda yo fena. Because he knows me, he knows you. Kati fena tugende. Kwanza, yeah, nze sichina muzi tugende, tujagenda, tugende. Wamala senior 4, senior 6, haba na period ye vaba gale michakalo. Senior 4, ndi waka sinachi mkola, teba ngambie party. Party was just something very nice, everyone would yearn to go to. No, that's the party yo wekanga wege, wetu teo wadinga. I believe naenga. That is the period yoli wagenda kupate ya mkwano kwa mkwano mkwe. Ante, ya wabibitu. I know, for your case at least, wagenda kupate, mkwano kwa brother, that is okay. True, true. Ne, there is Moses going for a friend to Becky's friend. Which is very a long one. Ne, at least for anybody, but we say, yeah. At already wali target ya at a certain point. Somehow, yes. Yeah, mm-hmm. That's why he had invited him to come over with me. Naenga yeta ina chama nye konti wa just like guy. A smart person. Exactly. Naenga brother ina isi chimuga manga konti my yaliampa dekechi dabo. Well, just well that secretive. Sente. I was so secretive because ekintu chanze chanve mabega nga mulimu byenekwekera nga sikyagala nga bwe nabanyumiza kuyamba. Nemi goje ne touches as white am. Exactly. Katinga I was so not very open with some things. I would want to open up myself at my own time. Nga nesawezo sizirinezo opening up. So samu nyumizi hako mpuwa ya liyampa dene kusente chebili mbuwa na shopping lako ne kubitu kusumiru na avireta samu nyumizi hapati yu. So na chile kane chisigala kupati ndoza na ye tachimuga manga konti na nipa deko mpuwa. But have you picked interest in the guy? No, I've not picked any interest because the guy looked older than me first of all. Second is a campus, ati feba campus atu wabate giranga, babi nangani wa girlfriends babwe, umintu ungevi. So nga techin... What difference nene like by age, by class, by age first of all and then by class because it's a campus. So mtu wa campus atu soa mugira gira nyane someone who is at, you know, this downer level. Katinga ye yali ya picking at that interest na inga nze standa ganga, nange simula ganga, kombo ba, maybe ninga yagala otegera kya yali agenderero naye nga nange nakikomye kyakuma bwe kityo. So I kept quiet, I kept it to myself. I never told my brother about it that he had given me his car 20k and shopped for me sometimes back. Nekikomawo. Yeah. So my brother so igabana ne mukana eka tingenda kuambala ki nangamba naye dayo kwanze kiki dayo wa mukwano gwoli eyakuwako zile za prom just akuma. Yes, and the school teacher who, that friend of yours, ya kuwata saa kuma. Ngamba kale kanzile, ilaba newe na dayuti ya gana kumpa. Banange ya ngamba karo, I know, I can never refuse to give you. My bag is there. You can open and pick any cloth you feel like wearing. Banda inagenda yo nasanyuka, ya ndaba ya mpe bag, by then nga wardrobe stezidi uwo. Ebebe ya wardrobe tebiali uwo nyonga, biali bia bag, nga you just open up someone's case. No jamu choya galanga wardrobes was just it was something special for only maybe your father and mother nga byaberange umsenga tinga bi wardrobe byedda byali the wepote bongo chisitula ne musenguka nacho bwe kyo te byali nga bya kusenge eh katinga byo bito we byali kati nantu sayo nansumulira baga yewe ne najja yengo yeneza mbalanga zinyumira nampa ne ngato nampa ne baga bane nagenda nga ndi musanyifu nga mazofu necho kwambala naye nga it was 2 days to the party. The party was on a Friday. Nenkoma we wakana sanga brother wanga ali awo yena ye unde mugamba chichi nangamba bibyo bigenze bitu nimugamba nze mazofu nengo ezizi nemulago nangamba mama ngo genda kunyuma naye kamuna yazimpade nangamba nimugamba kati gwo tuse wane ezizo nangamba tatsola ko yazikeri kusoso rede jala nangamba bugambi ha ebyange bizibu koze daye woli Hey, now we're going to graduation. Auntie, you're going to graduation. Auntie, you're going to graduation.
omuntu kati yamala do kumpa tejukira ne kwa saluni ne mugamba mu tebampadde passa ote bajja kukiriza kumpa passa ote fulume somero chovula bayafuba nyo kumpa kungoye ne nyambala kati ate kati mulimbe nga ndi waka tekisoboka guys ate mwabasajja temulinga fa bachala bachala ni open ozi ngema sina sina ne kati mumwe namu byemwe kwekereza koleza atagala kulaga ama kati tebajja kunzikiriza ate ngwe zili waka ino sande kutawanyiza kati ate kati na cha mukwekore dali waka nga tajja kumulimba gwa kubiri aha zine mwaka katogena chikwasagana gama ninayo benasabi bajja kumpa kasa tuchaye we have some 2 days to go ni mga makani kaungusabidi the following day nga tusigaza 1 day to go na ne mubuza pa nechigenze chisia kuzengo yezo na ngamba ninayo mkwano guangigo na sabi agenda kumpa kaunda suit kunzi kaunda suit mwe ni mga makaunda suit na ngamba wana ya ngambia ya blue it's going to work out for me na ya jinsubi let me pray it works ni mga makaungusubi nga bijia kutuko bebe kaunda suit batu nga nga bia simanya fitting nga oinzo kuchamba nga si chicho ni chikula nga chila gambo si chicho was a borrowed cloth na yamu nange mkama ya muta sababu simba kaunda suit na yungu hata kaunda suit mdoza siju kila nyuba ana bavubu kavuka kwa mbala kaunda suit kaunda suit ya zozali wone inga zali za abana baba gaga abana baba gaga bage nangani baba tuungise ngweza we kati nga it was something like nga techari cha manye na kuzina abantu batunga na kama ngenda kwetu msachu na inga edda vyari nga sibi ya avuli omuti ya chambadi era osanga kukamu nga era omusanga ajambadi yari nga mwana wa mgaga nga baina nga baina u banange ne bamugamba wagena mwa kaunda sutu banaye kulwokuna tutuse sawa ziwe zisawa nga mwenda kumi kaunda suit tenatuka na musanga atudde na wabwero ne mugaba nange bibo bigenze batanga mebyangenze bibi omuvubuka juki atebyali tewali wosi muntu namukubide namusindikide message how far baba lugorode oba tebyali wo oina kulinda bulinzi okitegeera ngo ino kutula ono olinda paka banaga mambo banakireta oba nayitawo nagamba jangu kikime kyabwe batyo kati namusanga ali awo nakulu nalu afa tayina gye yalaga nga anize kumwa lugoye ne mugaba naye bituuse wana nga bana ebyange simanyi sisoba ategenda yo kwecha kula genda yewa bazadde bayinza okunda bandi bambuze ekintu teyate nga sina kya mugaba ate juke yanuli omwana agenda mwazi kabya kwebirira sibi akugama nga biri ebyange ebyange bali bakumanyi ebyange bali bamanyi nga nyingira yo nyo ate bali basabi nyo bali balokole ate nga bali mushyazi mu kanise yo we bitu nga bwo bimanyi kati nga bamanyi nga Sunday school teacher ze kula ba Sunday school teacher we ba discussing ebe banakola ku Sunday kumbe nga nange mbani nayo nange bali babintu teyo hati msajja watu yatula ku lubalaza nali ndo lunaku ne ruzibanga tebazze banange kusa Friday morning pate yadi ya Friday Thursday ona tewali Wednesday ona tewali feedback Thursday ona tewali Friday tuse nze nagenda okera ku machanga yake dedda namubuza kiki na nga abanenze byange bibi ne mugamba kiki bila bikate bijja kwatira ne mugamba kati omanyi tunonye plan byo jiro nonya nonya mungu ezo nga biri we bigana nga twambalezi na oyasalide wo kunonyeza oyasalide wo kunonyeza byangambye siri nazo naze nina tezi kyantuka za zamukolanga mutema lwakwa yali muvubuka muwanvu nga zona za inawo zamutemanga nga tesa amukoleranga ziri zene nimalirize ebyo nakola bye nasimula nyumba nefumba ndimfumba byenfumbye sawa tano ziwizi kaunda suit tenatuka sawa sawa munana kutanika sawa mulana sawa tano mukaga kati mwete mwaga kati ate mwete muli emuga amanti ate tukera ku mukolo aha tebite bibao na era pressure berawo chenga manti mwe mwagala nnyo okera omukolo abalala bana ababadde mu mikolo emingi yagema ate tukera tukasanga ku bana ekali kabaka gwirawo mu mwaka gumu izo kubera mu nemikolo ebiri jo kanga bakwize naye ne emirala jukiro oba oje bidide nmu no ojigude mu bugwinga te bakuita nga nako you are not invited kati guno muli no kubera yon time on time you have invitation card bo bajibuza bo bati muba mu china kati muba muli no genanga bukyali mwetegekero runaku okitegera sawa mukaga kitundu kaunda sutu ngeyingira kati yagenda okuyingira onze nga ndi mu kisenge ne kati ngangezaako okwambala mukuru wange nga jansanga nyambala nambuza naye gwe biki byoyambadde kwanze nyambadde kitete nangamba nga kikunyumidde nyimwogendawo
Karo ugenda ugenda watanse biteka mu feeding ayomba yomba eh ngamu otandise mwana gwo obuchango mala omwaka kati otambula tambula beautifully nyo you looked smart. I was actually the thing is nali muchalanga mutini nenga akabina ne hips zali nga zezo kati nga banehalikira nobanga nyamba dakago yakankwata kwata mubat ogenda ogenda yo nani genda okaje munobanga just kubera wakanga bagalo okaje munga tebacha edad bali tibagala nyubi yakulaga figa nga kati enaku zino omuzadde nalabo mwana nga yaga figa nga nayambala ebimpinga edanga baku negresu nga bajikusiba kati nalina figa nalina butu yange nga yeyo. Yeah, yes, I had enough that was matching with my body ni hips nga zika. Ha, yeda ni kilite. Amagulu nga gego, nalina nze ntumbe, bane nalimu kazi kawala kalunzi. Nalimu wala, wagulu nalimu tunu naenga wanuansi ndi munene bulungi. Kati, ya sanga nyamba, denga ndi so smart, nga nina mkwela abamu saidi, nga nina mkwela abamu mira. Na ngamba na yogi na wabichi na yomba, na wabite kamu feeling na yomba, na kama otandise, obitandise. Sawa zizi nozigi na kwela msambu, karo bichi biyo yamba, ogenda wani, ania kuhise bichi. Na mkamba, nze mkulu wange yampi, se mtu gendeko na imu mkulu, ni mkamba ni mnyonyola. Na aflume wedu, na msanga nga tude kubalaza, na mbuza kamu nakata, na mkamba, fetuina jetulaga, batu invite ze. Ni kadi yino na ajimulaga. Mbwe batu invite ze tugende na ye yali formachi. Twasoma na ye na agende university kati ya maze msomo. Na ye ya invite ze ngende yo na nini mtu wangi. Hatumanyi mbwe. Bade manya nimba. Kati nga kuma omu tisengezo ngu omu tima kuba nga manya agenda gamba. Kwa liomu chia? Dokwa yali mukuru wange ate jukira tetu twakula nnyo wakanga bwe nakugamye mubali o okubeerawo nga mukuru omukwano bo baberanga nnyo mu boarding ate ngolusi nze nali mudde kati nazikiriza nagamba ye bangambye bituufu mbu ogenda naye kati kankusanire muviri onyumire dda tula nkusanire nasaniramu nalina enviri nga nyingi nga zikwata paafu kwa kwane kusomero gye nali nsomera bakirizanga enviri kati nga kintu nviri kukuza nviri tekyali kizibu kusomero nga bakiriza n'okasanyiza bulungi n'okwata paafu abatalina nviri mpavu ng'osanyira busanyizi n'ogenda nazo bwe batyo nansanyirira nanyuma nateekamu ka design omu n'abuzingazinga ne bukola ekimuyeye emabega nenyumira ddala banaye nagenda okumaliriza nga nyumi kati abakyamaliriza bwati nga ntereza nindo kulya mtu mkulu wange nga ayingira wa konko na konko koko kofu bani okugula onga yeye banaye bali so kuirwa duze era yayitira mu kinabiro speed kunaba kulwambala bane yalwambala na yenga anyumye na hina nyuma nange ne nyuma banange samu kitundu ziweze twamba de tufulumye nyumba tufuluma bye nafuka bye tutuka ku stage banenga tunyumye nga tatumanya izo gamba tuli girlfriend and boyfriend nenga mbutufu yali mukuru wange nga tunyumye nnyo tunyumide party tutuka yo tuingide taxi tubagayinze no musajja sente meka tugamba lukumi tugamba atu ina bitano tukoma wali ku Silver Springs boye kali nga mukuma ku Silver Springs te wali buzi ni tuingira taxi tutuka mu taxi tutuka yo mama tukatuka ku Silver Springs nga walali kabungi nga batimbye naye nga tetunayingira basoka Silver Springs waliwo ebifo omuntu byagamba nti we baateeka omukolo nga n'olwaleero okuteeka omukolo si buli omuntu asobola okwa affording ekyekiraga class ya family nti sente zaaliwo lwakubanga Silver Springs ennaku zino Silver Springs yakyuse teyali ng'owedda luli Silver Springs wedda yalimu adventures nungi nga mwalimu obukorido mwalimu nebizimbe bongereza ko naye nga wakyukidde ddala eddanga obupatho obukutwala wali venue ng'oyita mu bukorido nga mulimu obufaananyi bye bateeka ku kisenge nga it was just a very nice car it was an adventure you can nga neoba muzanya hide and seek within that area nga oyinza onoonya omuntu n'akubula lwakuba other places were dark others had some car lights nga binyumira ddala it was so nice naye lwakuba obuntu bwamala ne babumenyamenya ne babugyamu kati tebikyalinga byalu it's nice right now yes but I preferred the other Silver Spring because it looked so nice and adventurous. It was so nice actually nga tosobola kubeerawo ne weebo lukadime take a walk in the garden n'oyingirako eyo n'olaba byali birungi nnyo nga ebisolosolo babiteekeo mu bikorido bright lights nga buli awo dimu nga bunyuma
tutuka ku Silver Springs but sabakadi ya feni watu ni watu buza kwa kujitokeza temuli bafuluka bino bino tebyali mu fluking this time tutambule mitwe jidi waguru nga nokwepanka twepanka tuina card invitation jeri si bibi byetwaitange manju no no noyesanga ngo yingi do tude no mudala tanga ku mukolo bakubuza ati wanosiwo tulavao bakuzonza buzonza bati we bale nyo Nze Beatrice okuva mu Demiro Properties and Associates tusangibwa wano ku Modern Havana Complex ku Lubaga Kavus Road. Bannaffe bannanga abasuubuzi. Nammwe Demiro tubalowoozaako. Era buli kisanga we nabagamba tubeera tubayiiyiza. Bannanga embanjulira poloti zaffe ez'oku kkubo. Mu mwenna abaagala Mityana Road ng'owuli lwayagala kukola petrol station, owuli lwayagala teeka wakeg, owuli lwayagala kukola buli kyonna kyonna kyoyagala okukola nga kiri ku main. Kumeini kwa njini njini banangi kutamaka mtu kangawezi ita wezi genda buli omwala ba display bananga bagalo kuteka wa mafuta petrol station gwengoli lechitu chakula petrol station tango kudembe tukuwe taka tuine take dene lidi kukubo tuina half acre guayagala acre number guayagala desmoza vidi desmoza satu yena uliangu ayagali takali kukubo kumitiana road Mchala dembe rombalete debiocha. Nga wemba gambi. Sina taka Uganda yonna. Kakato jaku jango ya gala etakali oku kubo. Ngo ya gala mubende. Mkwano sofa dirulie nina. Umayinja gala nyo werufu. Sunkulete lecho cheneka kasa. Chemanyi ila chenina kubu yinza. Mba gala nyo mkama bankumili. Sinka nina. Katitu watu ukane batu ntubalaga invitation kadi ya fene batu lagana ukutula ni tutula. Tu watu ukayo saa munana zenyini ngomukulu ugutandika. Na heba liwa likabate kabaisa anga mkaganga mazo tebuka. Katitu wake nukutuka anga sisi fefe kabaliyo. Tuwali na yona avalala. Abali batu use na henga tetuliba anji. Nga tulinganga batu nga kuminabata anokuwa bidibwe batu. Na hila tebali kilao. Tuwa sanga bainayo mkwa anji mkwa anji. Mbali bategese. Nga robo sweetsi. Nga mumu chocolates. Zibali barapinze. Ate after that, after a few minutes. Ugeno kula what should we offer you as drinks. Nga baina juices. Baina cocktail juicy. Simanya passion fruit. Simanya you want. Simanya kati. Nga baina ngeri jeba. Bategese mwe bitu ya we. To make their guests. Happy. Not kutula unori nda paka sawa kuminemu jebana juli de mire. Bari baina yobu kwanchi kwa chingabwe bari ita. Tuwali tumaliriza okunwa kasoda. Nilo kula bangate baisa wogu tuwe bari ba packaging zenga babu sibie. Nga muli mwe nkoko. Muli muka deep fried Irish. Nga muli munga pieces. Nga bidi no nebate kamune kachapati. Just to make your stomach active. Sikulinda. Sikuwe na kujiku mikono nga mga yema, emele gendo kujanga wa fabofi. Neda, bidi biyali babitege kidinga, nga bagala kumekinga shua, teri ya kabanjala, oba teri ya dukira kulaini, kumpi kujigu ilaku. Omanyenje langa ya kulumia uronji nyoku mkono, bagamba sawa ye mele etusi. Olaba omuntu omuto no omukulu wate wachali. Usoka funa miru kadi, ole agamba neda, neda, neda. Mkugame musanga yone batanika no mungu bakulaini nga ne kadi tajirina. Neba na ye twali atwa bob packaging wali nga budingana twange nokora saa mwenda okitundu 10 abagule ne bayingira wo guest of onabi chine bajja abantu ne bajja kati oli omuvubuka kampasa wafe yali amaze emisomo yagira ko tata we baganda be batobe bakuluve ne bagira ko ne bakazi ni nduru ne soke kuba obanange ne basoka bachankala na holo yona twali actually at the beach not at the beach it was actually at the a pool it was just a side yem pool ngobo ya galo swimminga basa sudde everything was paid for abagalo swimminga baswimminga ayagala okula chinga bichimu chiliyao sente weli mama baze batu setu imiride banange mukube mungalo omugola atuse banango bulune buyika atabane by then omwana womuntu okola graduation was something very big yeah. Something very honor, nga they would honor that family, nga bagamba family yo ya basoma.
okitegeera nga ku kyalo bagamba famire eyo tebagyepankira diguli teba mu buli nyumba si mu nnyo tebyaliwo era banna okuyingira mu nyumba omuntu n'osangamu ekifaananyi nga bakitimbyawo nga kya graduation ngaba naye muno bantu basoma ate nga baagala nnyo abaana basome bamalirize epate yali y'amaanyi nnyo omanyi omuzadde n'ateekamu ssente nga graduation omanyi ekintu ekyo by then it was so I don't know bankyogere ntya kyali kiweereza abazadde nga kya muwendo omwana we yasomye yamaze osoma tekyali kya bulijjo tekyali kya bulijjo kwakuba oba nkyogere nti abantu baali baavu nnyo ng'abaana tebatuuka mu universities oba ngamba abazadde baali tebasobola nga they don't believe in kids finishing universities nga batono nnyo abatuukayo nga n'abakoze graduation baali batono nnyo nga wulira n'amanya ge basoma maradio nga batini nnyo faculty zaaliwo nyingi naye ngaolina okulyanga ne faculty zanda tebazisomye nga tezirimu nabaana kati twaliyo twanyumirwa abazze batuuse babatadde ku high table kati naffe twaliawo jjukira twatudde tudde eno twalidde lideda twakuse tuli eno tubakubirako mu ngalo tubasanyukirako abakube nagenda okulaba nga batudde kampasa nga atandise twitter katwitter naayita mutoowe n'amugamba bali ababiri obalaba mbwe bayite bagambe bajje batuule ne kwaite bwe mubayite bajje balina kutuula eyo babe mbu abo balina kubeera mu ba VVIP balina kutuula eno kati ng'agamba muto kati oze ku graduation ya boyfriend oba olekedde mugandawo nze mperekedde muganda wange aina graduation mukwano gwange nange lwakuba jjukira yali mukwano gwa mugwa mukulu wange yali alinga akola mu move yakola mu move somero ng'oli tayinayo webale nnyo yakola nga bu move naye nga takinja tulirangako but you can't you read the baluwa mu basa baluwa osobola ogisomera mu basa naye n'osoma nga bifu mukwano ebintu byakatyaka ate engeri gye nalimu olutoototo nga sikikiriza nti waliwo ayinza n'okubeerawo nankwanamba oba biki jjukira nga ninamu biri ebirowoozo bye nakugamba firingiri kale onabikande mulwadde nina siriimu okitegeera kati nga nenkola nnyo ebintu ng'ebyo nga saagalira ddala kubyetegereza yali solo very very low because they had killed it completely so I was just trying to pick it up when I started now in my senior four banange n'alemerako ng'agamba batuyite tutule eno kati ono muto we n'atabitegera n'andoza n'amujeemera nagenda okulaba nga yereeta yava ku itebu banange n'atambula ekigaano kye nga kyekulula kulukulu ate dda baakolanga bigawuni nga byali binene nga bizito banaye ndoza ng'okyamba n'ekikofiira oluusi nga tekikutuuka na bulungi jjukira baabijjanga ku ssomero by then ng'okyambala n'okizaayo then omulala naye n'amala n'akyambala n'akizaayo kati ennaku zino abantu beekolera gawuni zaabwe n'agulawandegeyaawo bikubulawo weebale ate nga ti ennaku zino byaddondola edda byalinga mu miliyoni egawuni okugipangisa yalinga mu miliyoni era bannaye nga oluusi mulimu n'abatazambala nga yambaddeko kakufiira kokka naye kati nga ennaku zino buli omu n'atasomye n'atamaze agenda n'agiriya wali n'alimba abazadde nesima baby class to top class weebale nnyo bonna bambala gawuni naye ebyo nze sibyagala mujja lowoza abaana baffe nti basomye bakonera awo sibyagala ebyo nze ebya bituufu nnyo so yavaayo yajja n'atusika n'agamba tugende ffenna tugende kati ne ŋŋamba batwaleko ne ŋŋamba amwenna naawe jjangu tugende munaye ne batugjawo mu ba ordinary ne batutwala mu ba VVIP tutuukayo tusangayo entebe mu butuufu olabika yali abitegekedde nga n'entebe ebbiri ziri empute nga teri akoze eki azituddeko era ffe twazituulako kati twatuulira ddala n'awasembayo era twatuula ssaawa yatuuka abantu bayimbye bayogedde biki basanyuse tutuuka ku high table bannange ng'obuukwankinkwanki jjukira twalidde liddedde ebyaffe biri eri kati n'obuli ku high table tubutegedde obugirimu twabusumuddesumuludda twabulidde tumanye ekirimu maama mukulu wange n'aŋŋamba karo ate ebyokulya bye bino bituuse ne mugamba nabirabye edda naye nze ndi mukufu n'agamba nange ndi mukufu naye tekitugaana kukola ki kugezaako wano n'aŋŋamba tetubirekaawo konze tubikoze bitya n'aŋŋamba kati tandika obipakinga mu kasawo konzeye n'aŋŋamba nkyoge ate abyogera atunoliri yesesasesa naye ng'ayo mansulire eno bbalibbali bwetulaba abantu ku mikolo nga
kugamba teba button timwe face nze ayomba tunule ninga masikani omukolo mugenda maso why na kugamba ngabwa kusuna nangamba muto nakulese wano ngamanyo jabisola ne sawo jo ina nene bijja kujja mu biteke mu nangamba kati tadi kabatu biteka munawe bajja tula ne mugamba linda ko obudde bubenga obuzibazi nagamba ngabuzi babatera babu ndaba okweri nyeno kubigerewo no kusuna buli dakikanga mwankuba kuba wano nenga asikatu nena yekoza kozaba nenga nze gwayomba na end side eno bantange ngayogera nnyo ngayomba ate ngayogera Luganda banunga tebategera Luganda ekyova yabyogeranga nga yesesezasiza tuneni nga balooza tunyumya naye naye ngaayomba nagamba bipakinga ebijewo bali bonna bujjukira bo bakatuuka enjala ebaluma bali mu bulya bagenda okujja okubujjawo bano abakliina bano abajjako obuntu bagenda okubujjawo nga n'ebyaffe bikoze ki tebiriiko otherwise bigenda kuddayo mu kiyungu ate ayomba bubi bitya patange nengamba kati sintani nagamba gutandika okujjako kamukamu nga bw'oteeka mu bbaga nze ngenda kuba nkubiikirirako wano konze kale banange nga ndi mu kutya nga nkankana ndaba eri yonna amaaso gatutunuulidde ate nolowooza olumba batebagatunuulire nabo batunuulira anti kati engeri gy'obeeramu ng'oli guilty guilty oba olowooza bakutegera balaba byokola naye nga baba sibye bali nakoyagamba teekamu yanguwayemutulamuntama nakuleese wano manye ebintu obitegeera bwekozaakoza nze byokyufa asagana kutambula nze singa nategere sa nditambule nanaawe ngaatandika kwogera bwakyo nange nakankana nentya naye namala nembijjawo bwali bupakeji buna era namala nemusoseka bulungi nnyo mukasawo ne bujjaamu naye sibawo nakamukasawo mwalimu ki musawo temwalimu ki tera byapate nga bwomanyi kwambala just katambala mu ngalo nakwambala smart nakwata baga mwe machinge nenga tobenga oli smart nenga temwali mu kintu kyonna by then tewali mu masimu tigabeerawo nti ogatadda mwaka bulabirwamu temwali mu nakalabirwamu nti nali mukazi niyekolakola mwali mu just katambala ate nakatambala nali kakute mu ngalo eri omulala agamba ne mwali muze kutwala bintu wala bateka mufoko zaabeni ne bazitwalira bapakira ne babitwala mukyoba olusi babakebera bulungi naye ate omuntu lwali jjanga yali service provider najje wo nomusavingi namusowani nga yeyali asavinze ku mukolo gyewajjidde nga kuliko n'amanya ate ndina kuzina batekako n'amanya wansi kati oyinza n'oswala sokulya mupakidde buyingidde mu bbanga kati atandise okuddamu amaanyi kati tatakyayomba kati obadde wekalakasa kati tebiyingiddetobirye tobirye kati bano batugambye dda tubatwalire kati tubandi batwalidde ki ate by then abantu batwalanga ebintu abantu even up to now by the way parents park osanga omuzadde nga atleast alina kyapaakinze naye ngaapaakinze ndowooza ekigenda ekitegeeza edda of let's manyo naye edda ndowooza wako bakakasa nti obadde ku mukolo wabanga olina okugjawo naye ekintu weebale nnyo otwalireko omwami otwalireko n'abaana most especially now these people take for their children lwakuba abantu tebakyagala kutambula n'abaana babawa headache olusi kale ebifo biba byawala nnyo nga tosaatwala bafamily weebale nnyo kati ate kati ennaku zino tosaa kusiba mmere emmere ennaku zino gye tulya ku mikolo ne waka tugirya enkoko eyo nga tugisangayo kunkwanjula anti bazisiba naye lwakuba abo nabo baba bakopikopi lwakuba enkoko gyosiba mu mpombo yenkoko eŋŋanda gyosobola osanga mu katale n'ogula osanga naye akasente kaba tikali bulungi naye ng'omuntu omusanze avudde mu famire etegerekeka I don't think they can carry kati ennaku zino enkoko zibeerayo waka every weekend buli famire kumpi balyayo kukakoko ennyama kumpi buli weekdays bali ennyama emirundi ebiri naye ng'emyaka gyaffe giri enkoko okugirabako oba ennyama ogiryako bannanga ebibeera mu mwaka gumu ekinene nnyo emyaka emirundi egyo bintu bisatu ebyo n'obumonde akamonde kukakokakoka kali nako bannanga makoroni nga mugali era ku krisimasi bwe bityo ngebyo olunaku lwe mufumba byonna akakoroni n'okalyako n'olyako ku kamonde n'olyako ku nnyama n'olyako ku muceere n'enkoko nga kweri kati n'otegeera nti olunaku olukulu lukoze ki luwedde era bannange bwogenda mu famire nga tebasaze enkoko olaba abaana beewuuniridde bonna balinga lunaku terunnaba kutuuka era tebalubala nti krisimasi yali bulungi okitegeera kati bannange ng'ebintu byonna biri ku mukolo ogwo ate nga bingi bitya
Aho chovu ya mganda nge yale mirako na gamba. Buo tabi parking hago sidamu. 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 Kutu wala wantu wana wala kuwanda ze nitu olimu. Tote gira na kutegira. Tua ina na magezi. Kati matange. Ya tandi kukuyomba fetu. Tupi habidi deli deda tu habi koye koye. Dekatinga ya galambi parking. Tutu habide kave wakana wakulichi. Obi parking. Tupi haweko. Nika tena kuzina bazadde mbalaba ba parking a cake in most cases they love parking cakes. Maybe cake. Auntie but yeah, because they always ask, "Hey, mommy, you went to the party, chicho atulete deko." So you find at least they pack like some 2 to 3 slices. Naga makantwalile ko my children value. Ateza eyembaga tojja jigula mu supermarket. Bakery. Jo ngentieno era tujaula ntieno. Ere sigala de ya mbaga ya mukolo ya. Sigala mukali. Kwa kuba ne ndoza ne ingredients zibateka mutezi bazizi. I believe ne bazikola ntieno ya mukolo. Kitufu. Eno ya mukolo kati na no mwana bwagira bajaula ntieno yavudde ku mukolo. Kitufu. Kati munange fetu hapa kinga byakuli ebi byali bina. Ne mbiteka mubaga ne jula bulungi ne nzigala. Tuba tuchalia unga na kabipa kinga bwenti. Ha. Bana haba cleaninga, neba cleaninga, neba jia. Waiter. Nebuja nebutu wala bulichimwe chiba. Kwa mkulu wange na gambo, ulaba. Bana nge mbadi ngenda kunyigira, era mbadi ngenda kufulumia wanu. Mbuteke mbutakse kuzeye waka. Olaba babitwala olaba walwa bilabi batwala ebyali kutebo yabali babia ne bitaku ne buli omu bali bamuteredde ko obuntu bubiri kyova nafe twali nabo bubiri aha kati bali abalala bali yako kamu abane bali yako kati kya mulu manyonga laba ne bibi bapakize byabali babizza yaka bolaba olaba singulu doda chikabiri babade bagenda nabitwalira mu ebyafu ne batubuza ne bintu byafu ne tubagamba ababi tutedda kumbe twabikafuza mu bageri awe tudde wansi kuwanga mwali abinone busigala bwe bakimwe bapakinze paper bag bwina kusigala unaite bwali bo babi tut komukuru wange ababi tutedda ababi tudde tofayo no mwala de yafayo boss oli wakabi. Wow. Kati dakika bbiri abantu batandise kuweereza speech abantu bakufu ziwera saa 10:15 nga balanga mugende mu ki mugende mufune ekyokulya kati kino kyakulya nga kya buli omu kugenda alikola self service main course oluo kyeruba tugendako eya meal ntieno ya yes this is now the official meal kati buli omwaje ajule kya solo kulya nga bya self service nga si bya kujulira nga bya kati bakutirako kasavu katonoka bako supu bako mka wali bya kwekwatira munange tubati kyalya wo mama basose jukira tulima VIP fa basoka kuchi Kutebo. Nitemo kuse. Zende mkufu noku bajagala. Tule mkufu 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 bajagala. Yachivubu. Yachivubi ya mururu. Mwebale nyo. Mururu. Kubiri yangu malamango. Uyakalu kakitela. Tolishu wako mkolo budako. Yenambi gaserumu. Ambigwera hao. Katimunange. Batuise. Ba VIP. Bali basose kulaini. Era fetu asemba era line yatandikira side eri ne bagenda ngabo bafuna fene tusembayo kati mukusembayo muto wange mukuru wange twali tugenda ku line ngagamba teri kutwala bya supu mkonze wanje teri kusena mmere ya supu yonna kati meno yoyo kuterobera ko enyama ya supu olusa akanyama akasike enyama ya deep fried ne wabera one ne ya supu kawo bichinyebwa na yenga ye yangambye da teri kutwala kya supu oba nyama nga bagitadde mu supu tokwata ko gwe tole lye tali muchi why for packaging because not eating not for eating packing. For packing yali strategy yali nga atayo ayogera damu ayogera bidingana nagambye nga temuli byachi temuli supu tutuka kula ninga ya so kana ngamba buli chense nako na uchotola kukunzika afune isowani ya iye na nange nefune yangi kati nga jatola ko nange byemba nkola chi jatola ko anti nyizo okwera byanete kamwe bya supu anti nyizo okwera byanete kamwe bya supu atene byonuna tetuina wetugenda bitwali that tetuina but brothers banange tutuse kwali gwali oddako gwe nalinzirako boss wali ku boss chalugera chenge ndaba dictator okatugote toina choice chagabe chokola teka muchi
amaino kugamba teka mu pieces 3 teka mu pieces 2 kati echi akugambe chokola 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 bali benyine nyine basava babali emiride eri bekutene mu ya bo babira ku montalinga bino biwedde mu chokola ate sina bonna babira ku bali bali konga babiri baba 3 just to monitor which one is done so that they can add banange nkoko twatola pieces 3 buliyomu ate nga tutola bisambi sambi nabi wawatiro wawatiro tugenze wali ku nyama yembuzi era yali nkalirire bulungi era twatula ku pisi zali nguba 3 basali nyenya tutute chapati chapati yajula nesiga neyabali nesiga mukuru wange yekaza mugamba bigwa na gamba bikwati bikwate bulungi echokulia chali wali bane twatu kanga mountain yenyine temuli supu chapati mwalimu akamunda kasule mubuto kalimu mwalimu omuchere tetwatu alako yagamba tetukwata ku muchere lwakuba omuchere tetunaje tugenda kuteka ebisingira dala twatu ala chapati kusinga no morning abwe bwino kola reserve yo muchere kati nga chapati bali bagisaze mu mulundi gumu gukabwe boti kati ya tola mu pieces zali mukaga nange nanga matole mu mweka nkalo oina memory siswa na kwera bila lwakuba yangamba nga buli kyentolamu nangamba buno todde mu butano todde mu mukaga yebwa gama todde mu butano otegere kidako sigama munawe tola agamba bugamba nze todde mu butano kati nga nawe inokola butano yagambe buli kyentolamu namba yiyo ayana bisiso wani zamwe twatuka ku VIP nga mountain eri wali nga buli omu atutulanga gamba banabimalawo naye lwakuba munange twali mu bantu nga ba they mind their business exactly yes. They don't mind actually others didn't even pick it's nga bakusekuseda ne buli bwe basososabi nga sibi bali kunga banyumya nga basekera ddala sibi akuddawo mbu baku sibi akuddawo nti baddembu bage ate kati abali batugeya bali batudde eri wansi nga bwe basinga okwogera esowani ngejjudde tokyatulaba na feesi kati muto wa mukulu wange nangamba kati njagala tandika kwebuzabuza nti olya olya you're going to pretend like you're eating yes so that they know that people are eating you're going byetolako byetolako kumbe ng'okwata chapati n'ogirumako bumala ogirumako n'ogiteeka mu kavira oddamu kukwata ndala twagenda okulaba bali abali batugeyageya nga bagenze mu line mukulu wange yajjayo akavira mu busawo bwe nze nali simanyi nawe tugenda biteeka lwakuba ne rapping tetuyina mbu tuyina rapping paper baaga yange reddejjudde temuli na sipeesi nagenda okulaba nga ajjayo akavira nangamba kanukako kanukange tuwaliwamu buyiwi ne tusiba busibi ne tubituuzaawo wansi w'ebigere mujja saategeera mbu alina n'akaveera ke yali asibye saategeera nze n'ebbaga yange temwalimu kaveera kona kawunda y'omusajja bagitambulizamu ne tubisiba ne tubiteekawo wansi tutandika okunywa kati juice soda saawa 12 ziweze zigenda kwera saawa emu ne mukwatako ne mugamba gwe sawa zigenze mbu ate zigenze bati ne mukamba budde bugenze sawa zizine mutwagame tudde nagamba tebanana sinana kuweleza speech yange ne bangambi oyo bwava kunza akola ki zawa ina speech yes bali bamugambia he has to give at least some speech about this kwakwa tebali na muntu yena munonti bali beerabirira buka ate nga baagala omuntu asobola okwogerako nabo kati ne bamwa omuzindala agenda akogere ku mutowo oli yalina eddalu ng'abuuka buli wiiki nga alina okubuuka emirundi ebiri ekitono ennyo kati bamuwa omuzindalo n'agenda n'atandika okwogera n'ayogera nga bwe yakansolinga omwana nga bwe yatereera mwali mutudde mu bakacyere naye mwalina bbeere eno era bakabeja kyovolaba n'omunene yavaayo n'atukima ngalaba we are supposed to be up there munange nayogera story nekwata nnyo abazadde ate nga ne okuva emabega ono kampasa yaveeri ng'abanyumiza ekigenda maaso nga we waliyo gundi akansolinga mutowe kati nga bali besungasunga ddabambi okumulabako headboy
na ne bafuna ne chance mulabako kati yali awunga ayogera nayogera nayogera naye yali ayamala bwati ne bayimirira ne bamukubira mungalo kumukubira mungalo abazadde ne bajja bamweka haga bamusibule webale webale yavayo na envelope ho bwe nalaba envelope nga baji mukwasa ne ngamba che anti kati kati aho bitandise kunyuma nga jatu ne mugaba bichibi na ngamba gwe tobirabe konze ndabi bakwadde envelope na gamba ebajiwadde nze yangi kwanze naye mbadde muzamuni natandika tontawanya ayogera musanyufu tontawanya tontawanya sagaha byakuntabula gumira ku byoyina nange ngumiye ku byanga biriwa byoyina byoyina byamwe babiri ne mugamba mbadde manyi tuzefe net na gamba oyina byogedde yo oyina byogedde wo mugezo tomwerekedde ko mkwa speech osigaza ya ngamba ntule ya ngamba ntule bayimirira no oli mukwano we kampasa nga muli ya gamba tula gusigala wa inabyo yogedde yeri era sai nachi nayogera lwakuba teba sali coach na limanyi coach amanyi uli yali boss wange ne kusasa yali yiye banangi basa netufukira basa netutabula awono nga tutudde nemugamba nenja gadde kutegera butegeza nakaba bitegera coach obitegera coach bikwatira ku bebe bikuntamya inze bebe bikuntamya ndakami nze olala sija nawe sisula nakutawana kati bikwatira ku olidde onwedde ne transport ya kulesa badara kati atobuza biche bitakwata ku panange no mwana natabuka tuwange basa mbuza ko bubuza ngamba bade natobuza tobuza na bitakwa todamu na kubuza nga bwato bwangamba ngamba kale basonyiwe basonyiwe ngamba ze nakusonyiwa na sagala kudamu kuntankula olulala sidamu era kitwale mbu sidamu nga bwato bwayogera panange nenguma nensirika mbwe nasirika mba nkyali awo ne mugamba kati zizino sawa satu tuddeyo tugende pate yabadde mwagambye genda gwasa meka yabatu gambye gwasa 12 sawa emu kati zizino sawa satu zaakiro ate wakati wabagambye sawa emu tukomawo ho omutima gutandise kunkuba naye natandika okulaba nga ddala bituufu byenjogerako ne mugamba munoonyi muno essaawa ya dansi eneetera okuzibalikabatekatandika openinga dansi tulyoke tu ne mugamba obudde tebuliiwo tuve wano byonna tufunye natandika okuŋŋamba munnange yatulesi yatugambye tujje nga ne mugamba transport tetulina n'agamba agenda tula transport akulaki atuzaayo kati tumunwinde waze ku mukolo nga transport mwina abaleeta nga tetuna na transport atuleta ne yatulese yamuyazise buyazise omugagga amanyi oli omugagga jatuwa yazeeyo kati bitandise akaveera obuveera nzaabu kute ne baaga nze kati ebyokutuza sikyayagala ebirowoozo biri waka kuddayo nkute baaga nze amanya gange nze Aisha Najjemba edduuka lyange eriko Aisha Furniture muwone entebe embi mujje mumpagire mujje mu Aisha Furniture ogule furniture aliko garanti nga b'emyaka 4 inzo nebuuzaako ku kya furniture kyonna tebe kabada kitanda kameza buli furniture yenna buli mwezi oyinza ogamba nja kuleeta emitwalo 2 nga nze bwe kkubira lisiiti wenje kuweereza bweweereza ku mobile money w'asobola okusasula entebe naye nga temumenya alinga afunyeyo obwereere buli mwezi ne waleetako 10-10 oba ku dining nako n'aleetako 10 n'agamba ne ku kitanda 10 ne ku kameeza 10 ofuna ebintu mu nyumba nga tomenyese amazima ge tukulembeza era neebuuzaako nga maama kati nze ndi mu nju mpangise ntwale entebe ki waliwo kale ezinyumira ebifaananyi nyina entebe ze nkugamba nti eno egenda kubuka eno tegenda kubuka eno egenda mu ddiiro eririmu abaana eno tegenda mu ddiiro ririmu baana ne nkugamba eno mu muzigo ejyamu eno tejyamu eno ejja kuwangala bw'eti bw'oba oyagala ya malidaadi eno bw'eti bw'oba oyagala ya buwangazi bw'eti ekirala buli lwoko owa entebe nga ngikuguziza gikomyewo topinga otwale endala ne bw'obaka nga oyina entebe gy'okooyi namba yange ey'essimu eyokweri ebeerako 24 hours tevaako eri 07-05-6-94-03 kanjiddemu 07-05-6-94-03 nze kennyini nze nkwata essimu eyo mumpeereze WhatsApp mbaweereza ebifaananyi emyanga enzigi buli fanicha yenna muyina okugyako kofini. Nkute baga yange n'obuviira bubiri obwa black
nemugamba kati tukoze tuchi nagamba kasoke nemugamba duka geno munonye nonyo nomugamba budde bugenze fetu atuleke tudde atu transport mbukali kangende ngagenda ngamalo ngalwalwayo kupinga dakika 15 kwabiri agino kudanze naye miride wanunga ku gate sawa yakudayo wakonye pulyaga naye ngabantu bajimira teriya nyenya teriya avayo fefe kaba vudde dugira fetu nakudayo wakibye wafetu bimanyi Ndajana yenga gamba mutowale ngamba lyo lyo ride ku gate ya nize linze datu de nangamba bane mwe bali kujja naja nasibula natwa na pahaga na mwabaga tagane mugeze ngabuchali bali jagala bazadde basoke batuleke then fetu tulioke tumalirize dance za fibichi ne muge nakam na fetu abagambye sawe mwati watugambe mupate kwa saa 12 sana nagamba it's okay nakwata munsa unaja mwe 10 15 eza Uganda Baba lete demeka. Batu lete denu suru kumi bitano bitano vliyumu. Kati unu baba mwade nkumi meka. Tano. Nzidabye. Eroro wazi mwa hiya sozi kamsozi zimusawo. Ya tenka mte zimusawo. Toli mwete ftefu kusirika. Kuruno nangamba nedda. Nedda. Kuruno nedda. Nzidabye nkumi yezo tano. Banange ne mwebaza bane tweyanziza bane tukuze bane bichine tumwe nagamba itsoke tujja kudamu tujja kudamu tujja kudamu tujja kuogera mukale kale kale tumala tuingira taxi nga tuyimira ali ku taxi nge tugama nusu lukumi lukumi okututwala ha muto omukulu wange natandika kwa tuina bitana gamba sawa zizi no nya ani anakutwalira kubitana bitano bibera bya misana ngo budde bulabika kati sawa zino jo bere chiro olugendo lweyongero ba mafuta gabaganja olagenda omusajja ne kalakasa nagana nasoka goba taxi ya soka taxi yo kubiri neje ne mugamba ne tumale gajiri nya kasaba atwade 15 nagame 15 gwazira bibacha gwazira byotya Namugamba hii, esente ziya jemu musa unga nange ndaba. Ata nse kuyomba. Atuade, ampate mkumi bidi. Gozira vivatia mkumi tano. Namugamba nazira vezi vade mkumi tano. Unga kawamu kwekati. Neno nage tewali mbele. Banange, nga mkulu wanga ine mitu vya mkola. Unga zana nyize. Da, tagala kumpa kusente zina. Tagala kunga mbachiri muenvelo. Atuade bidi. Goga mkulu zabadde 5. Zabadde 15 nazirabye ngagamba azili 12 biki ninoku kati ngaoza muzindi zibadde 12 nga inoku zayo olukumi yelido yeweze. Kyovola batuina kulinda tax etwalira kunusu bitane mugamba nze nazirabye bulungi nyo zibadde 10. Tayogera ku bya basa. Basa twatabuse dali tujivako. Kakati munange. Olwamaze okutegera nti nabadde nazirabye natandika okulinga down. Nagamba kati handi kati atena ninyosa sulako ne yachi. Yatuwaze 10. Kati nga mulemira ko mugamba tumale gali nya taxi ja. Obudde bugenda je tuko mukwimira. Ndi bajja tuwa chance ndale tamula. Mbukale kali taxi ngeja. Okusoka yayagala twerere. Tuwelele sasule nusu lukumi. Siko kwa bau mza miyake biri. Ovumbe vumbe. Kati ntende. Vumbi dedala ni kataka na te kundira. O wasini ya fahani anagi. Nemu gamba bana ebi ebi chibi yoko. Nagamba jamuze mkuli. Nemu gamba sisa kutula nawe kuna. Kondakta nagamba. Obabi ya kwele na mfulume taksi yangi. Nanti alaba tuwe kula chibi. Muli nemi kutu. Tuyomba yomba. Tuwe kala kasa. Uvela vuli bubiri. Uweba renyu. Uli muntu mkulu. Uyamba de patchi. Atayamba de kaunda suti. Ataya gala kundira. Kondakta nagamba. Obabi ya kwele na mfulume taksi yangi. Sija baso wala mu. Anti ya gambi dalu kumilikumi. Tugamba tuina bita. Nagamba ata kula chitazi. Tatu alina kubitano bita. Kati taxi kondakta wamazo kwekala kasa. Nagamba kali tula ni tutula. Niwasigala u passenger sitting ya mtu umu. Tuba tumalanga tutuka mwafi mchirombi yu. Tufulumu msidi ya mamunga kumitano. Juki ya taina mwade sente zuna. Ya gambi ya inabidi tazirina. Teziri mumu sawa. Aida kujayo. Kati ngajayo kumitano. Ziri zenyini zebamu wadene. Tuimidira unga nage ndaba ni mamuniza balance. Mkumiezo. Zatu. Ngazi kwa ata mangu ngaziteka musa. Nemu gamba nzira yu wakwa dinku misa. Tuse analuatu okwekereza. Okwekereza bichi. We kutakuta. Nagama nze yu atamia. Bibi haku mtamia. Oringiza kato. Nenga wali wa mutamanyo musa. Neda. Chitu chari chimu. Obwavu wali vunye. Na kasete gari kasete. Ngabu ofuna chance omuntu okuwa kasente. I know. Kwa ata bulu. Kachiba nangi nga ye ulichimu ya galachi sigalize. Juki obuveranzamba adabu kwa ata ulichimu. Ayomba vuma jirega ulichimu.
hamanyi no ani mukunsubiza no kunsubiza olala taddamu kugenda nange wonna nzene nsirika nenguma kati batutambula tutambula tutuuke waka ne mugana naye mbutufu kyokoze tekiri ngana biradala ne 13 tutagenda kumba ne mugama ku 13 ezo ogenda okwata kolo 10 osasule banja lyo lyo mukya osigale bi osigale bwokwata kolo 10 norumpa mbutufu vaako ki ne nyimirira nangamba sagala bya kuntabula twabyogedde dambu ebya sente binde ne mugama nange mpulira bintabi okwata ko lukumi lukaloka ate bamwaza kyenyi nga za lukumi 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 nga buli busa bagabanyiza nga sebya gamba mbu nagamba nakwata musawo najja mu lukumi nga alumize yize bwe nalukwa samu nga kale kwata kwata ndukuyuliza ku buyuliza nazinkwasa nangamba nangamba sidam koze twaukanye sidamu era wobe era opata yona sidamu nakuloza ko gwe kati gwe nkumazi lwa kuba mpadde olukumi banene biza ninga makale nuzi kwato ziate zizawe bati obadde wekala kasango zagala kati zitwalire ddala kati bwe nawulidde mutagenda kuddamu kuntu ana nempulira nga ndigiro tinga makale singa zanze mulekedde nensirika tutuke waka esente zirina njagala zimwate sagala tukonkona twasanga mukulu wangu liye yansaniridde enviri nga tugenda emisana ya tugulia na gaba na ingamu lode yunu watu gambe sawu mkatizi no sawu wanya temuli siri ya sula teba jaba kiza kufuluma wa netu mugamba mane batusonyi we abada atuwa transporti ye njini ya atuluisi zaati nga tusua tamble chifochua wawavu atubu dewade bugenze nga tusua kuta na gamba it's okay na gamba ya labi mabiga kwa mkulunga ya lia sosi mwaya tune mabiga nga tuchenyo nyula kwa kumuyangu nala manga tuinobu vila bichebi ya soka kubuza bichebi mukulu wange twina bibadde bali ya chuka buchusu kuduka muchiyungu kujja yo bubafuli nawe kana abuteka ku meza mudira najja yo buvera nabusumula te yasumula yayuza na chiyuze banenga muli mwenkoko enyama yembuzi ichapati obumonde bubasula banange yakubenduru buli yali ayebase nabuka yo chichi babibi banange musoke mujje mulabe enkatika enkatika bajita enkatika banange ebiri wano bali enkoko baba kyalwanira biri ebiri mu bakuli nga ninamu ne mu bbaga byenna byabadde banaye byonna n'embija banange baalya ne bisigala byali bingi byali bingi kugambya esowaani yalimu pieces z'enyama zaali nnyanya ez'enkoko ate nga tutwala birungi byereere nga ffe twerondera si kutwala buno busingosingo bisambi sambi obwo watiro watiro ifuwa watiro awali enyama nga wotutola nga ne mukulu wange bwato bwagamba bwe bankula kati byali bingi ne baliako ne bisigalako kati bino ebyali mu bbaga yange babirya nankeera ate bande tubuzekeera mbupate yali enti ali tubanyumiza nga byankeera ebyo mwabira byankeera naye lulisaaziri we twatuukasawa bali balya buli nga tebagala kubuuza kyabaddewo nitugenda netu enkeera lwazo netubanyumiza ebyaliwo aga byanyumye bambi kati munange wiiki ekutti ey'okubiri neddako ne mbuuza mukulu wange banange munaali biki bali baamala pati ne bagenda ebweru yagenda ne bazadde be ko nze bambi kirungi bagenda bamutwala bamunoonyeza ekyokola naye atandika okweyiya biki kwanze bagenda nibo after 1 week ne bagenda ebweru kwanze babitegeera otya mbu yali yabiŋŋamba dda ku pate mbu after the party for them they are flying out with the parents mbuwe mukalikali nebikoma awo kati nayinayo cousin sister wange bali bamwita Maria may her soul rest in peace Maria yali mukyala nga ewuwe yali mukazi mugagga nga ayina ebintu nga ayina sente nga kasente weekali okufuna omukazi emyaka egyo nga yeevuga awo otegeera butegeezi mu sente weeri omukazi omulaba bulabi ku steering y'emmotoka ng'avuga wadde kalinga ka korona yali tewali mmotoka ya sente entona yali munene banange yajja ewaka yali abiwuliddeko mbukalo tasoma abeera waka bikibibanga litambudde wasofa nali mazeewo omwaka mulamba nga sisoma that was supposed to be in senior 5 kati omwaka ogwokubiri gwe nalina okubeera mu senior 6 awo weyajjira najja
bwaje wakaya gambani na bakozi babonyabonya abana bangerwe siriwo bande saba mumpo mwana uyo zengende mbere ko naye abereyo kale at least emeze bide 3 muzeyo kusomero bakulu bange ne babibulira ne bagamba tufunye eno mtu agendo tukwatira ku mwala muganda wa famu twale kusomero kale mtwali mtwali bana ebantu kako Never being bana mutima ne gunkuba engeri gyali sivanga ke waka mbeera waka sikulirangako mu nyumba ya muntu all these years I've been home you know it was so strange it's a very strange thing to me that was that I didn't even expect you know so it took me I could not even reject ningamba sagala sagala was not something that would come out of my mouth and people buy it So I had to follow what my elders had told me. I packed my. I remember telling her, "Sina na kuoza my clothes. That young man will come. Don't mind. Just pack whatever is there. We shall wash. Tuja kuoleze. Likonze kai." So I packed. That was my first time to leave my father's house to go and live in someone's home. I reached at the home. Yavuga tuatu ke wakabana ngama kagalabi kabulunji. Amaka ngagate magana. Kuliko gatekeeper aina abakozi babiri balambirira banange mudiro nga mulabika bitya nze we wasokira ddala okulaba ne carpet ezali za woolen looking at a woolen carpet zine zasokira ddala zine va ku zine ezine ekinyama ekinene ziri ezasoka ziri ezali nga za red ziri ngeyo etali gene aha nenga yali mu marunu kala bwetyo At least of naya black over ya maruni wavy to Chicha sokida Dorokuza, Ninga, Ninga, while I recover one singa, one you did, ain't even as so dining gee. I know sanging you, Madame Macagari move a maid's babidi. Segava gabbled Joe Gali Gamanin Gamuni Muni landline, a similar line nining, a bajikubaco. No jiquata no wood is home to a yogi Fetch it to twari. Gali maka marunji banange nga gali mu sente. So natuuka yo ne bandaga ekisenge mwe nali ngenda okusula. Kati ekisenge kye nali ngenda osulamu mwalimu omuwala omuto baby we eyali asulamu. Kati nga inanga emyaka ngaawe ebiri kitunda awe kwesatu. Kati nga kasula kokka. N'agamba omukozi eyali asulamu agenda asule bagende basule eri boys quarters nze kati ntandika osulawo ne muwala wa muto. Yalina abaana babiri omulenzi n'omuwala. Naye ng'obwana bwe buli shapu nnyo nga bugezi bwogera oluzungu bannange nga buli shapu nnyo nga buli ekibaddewo ewaka maama aba paakinga bw'atyo emmotoka nga batandika munyumiza ekyabaddewo eyafuuye eyayombye eyalwanye emmere eyayiise emmere eyasiridde nga bo babyogerayo byonna balinga bukasuku buno weebale nnyo ate nga banaetebulimba baayogeranga amazima naye ng'ate kiruma abakozi nange nga kyannumanga nga saagala nnyo byakuloopereza nnyo kati ate oli bwe yabuuliranga yatandikanga kuyomba buyombi n'abakozi kati nga kyekyaleetanga obutabeerawo obulungi n'abakozi abo nga tebaagala abaana bali olw'olugambo Natuka makana malamunga weeks bili nga studying up studying how the house is run, how what is supposed to do. Na yenga yali mukazi ngali greedy. I don't know how they call it in Luganda. Greedy muluvu. Oba wa mululu, oba mululu. I think it's muluvu, something like that. Nga Bonache elaborating and those are to judge congregate. Ngabulirwa fumbe mmere nungi, obenve nungi, katugame ng'enkoko, oba nyama, oba ekyennyanja, abayagala yakyefumbira, ate bwebanga bakifumbye bebasooka okiryako, ebikomye okuva mu dining nga leftovers ffe tubirya. N'ate bwe muvaamu ebirungi, katugame ng'enkoko, nga mukyalimu ekisambi, nga tebakiridde biki, ng'ebyabipaakinga. Nabiteeka mu kakontena nabibikako nabiteeka mu deep freezer kati wano obusingo wano ebifubafuba omutali mu nyama yonna ngate ffe bakula ki you said greedy mu Luganda ndabawo obuluvu ndabawo omulundu ndabamu obukopi mwebale nnyo ngate ayagala nabyefumbira nga ye ate ngeri bawe jatabeeranga we misana naye kati nga tusiba nnyumbi jjanjaalo mukene biriŋŋanya bwebityo obutulatula oba ne tulya binyeebwa kati emmere ennungi baagifumbanga sapa
nga bawe wali ne bagiryanga n'abaana bakomye okunusu ku ssomero bwe batyo. Kati ng'olusa akomawo nga bukyaliye n'ebifumba ebirungi ebyo bibeera mu fridge naye nga teri bikwatako. Era kuba bukubi wali ku landline naye ngikwata n'agamba enkoko eri mu deep freezer bagiteeke mu mazzi egwemu ice. Agenda otuuka ng'emaze okugwa mu ice n'agikola oba n'agi deep frying oba n'agiteeka mu soup naye nga fete tugikombako wadde. Ogikombyeko ng'omwana yakuwadde left over we n'akuwaako wadde nze nyinyini kazini we saaliranga ku dining naye era nalindanga ne tulya ne balya maze okulya ne tulya neno n'abakozi. Temulira wamu? Bo basooka kulya ne bakkuta ne balyoka bakomyawo bwe bakomezaawo bye mutandikirako. So it was something very funny, something very strange. Nenga amaka magaga balina sente nenga ku kintu kulya wadde fruits ze baaleetanga zi apple biki ebyo byalinga mu fridge ngaako buli lunaku lwe lwakomawo opening a fridge n'atandika bibala. N'abuuza ani yalidde apple. Omwana n'amugamba naliddeko apple emu muto wange bwe batyo n'ategeera nti baaliddeko bbiri. Bogoya n'abala eminwe egiriko kati yali mukazi ng'ali so strict with its emmere ey'okulya nga mu ayinamu bululu buluvuubu kopi nnyo ng'ayagala ne babirya n'abaana be bokka. Kati ekyekintu kyatawanyanya omukozi fayina abakozi tubeera n'abakozi ewaka. Naye omukozi gy'okoma omulaga omululu gw'olina naddala mu byokulya n'okumusegregati nga every time ebyotalira mu dining gye mulirako yagiklininga okitegeera emmere egy'oli oluusi yaba agifumbye kati ate agifumbye ogimumuwe ky'ova ennaku zina abantu batanye abantu n'obutwa n'agifumba bulungi ne mugirya ate nga mulimu obutwa ne mubulya ne mwebaka ne mufa ye nasigala nga muki mulamu ebyo bigenda tutisa naye ng'alya yenkana wa nno gw'oba ogamba nti mukozi alya yenkana wa keeko kenyini naye akakatono ne kakati by the way ebintu ebyo biri mu families gw'olaba amaka agakyusa maids every two three months those maids go through such ekintu kulya kintu kulya kintu kizibu nnyo kati maid bwe mugula lita 5 ya mata agenda kunywako lita 2 anti kati byebyo abantu kye batalina mu mutwe buluvu kuba muluvu nze ngamba those things are common in people's homes in Africa here abantu babikozesa nnyo kati bwa omukozi asubira okwegazanyiza mu fumbiro ngafumba fumba nakombako kino nakomba kiri naye nga sawa y'okubiri atakula ki takiri yako kakati twali kyali wakati eze mpisa ne zibeerawo nnyo ukibiri okola observation yobiraba ngambiraba kati lwali lumu nentulako ne wansi ne mugamba Maria bambi bino bye tukola bibayisa bubi abakozi nange kimpisa bubi okulya emmere gye mumaze okulyamu bambi it looks so funny I'm your sister fine naye ne bali bantu naye gwe n'ompisa nga bali fine no si kibi naye it would be bad nga bali bate bye mulidde ate ffe bye tulindako ate mumalo bijja ne mubikomyawo nga byawozewozemu bati ate ffe ne tutandika okulya it looks funny nangamba so that's what you people want nakyusaamu yakyusaamu atya ng'asooka tuwa mmere saawa emu kitundu bbiri awo nga bawe tannajja ne tulya ne tukkuta nga yagijjudde naye era nga byebimu nga biri naye lwakuba ku luno twagiryanga eyo kyayo kyamu kati ng'olwe kati bawe agenda otuuka nga ffe twamaze dda okulya bo ne balya ne baddamu ne balya era nga yagijjudde era osangamu kasingosingo ennyama osangamu olugumbalugumba talimu na savusavu era kuwera ddala keeko kennyini naye ngeagenda abifuula anoonyamu kyabaanaakuba n'akizaamu naase n'ekirala naye ffene tutuddeawo tukola ki tulaba tweganyezangamu emisana wano ne tuli ekijanja waffe ne tweyongera nga taliiwo bannaye nga ate togeyebwa onogeyaani naye nga mubyogera mu luganda abaana tebasobola bikola ki tebamanyanga luganda tebategeranga luganda baayogeranga luzungu engeri bawe gyatali kabiri emu ne maama kati ng'oluzungu lwe lusinga okukola ewakaawo era ng'abakozi okubaleetaawo nga tomanyi luzungu tokola yayagalanga abakozi abantu nga basomyesomyeko basimyafo dropouts bwe batyo era be bakolayo nga omanyi oluzungu ate omanyi n'odduwandiika kati munnange
nakyusakyusa mu bwatyo bwe twakolanga naye essaawa yatuuka nga every weekend tebabeerawo every Saturday Sunday ruka omusajja lwasiibawo Saturday agenda out ne mukyala ebakomawo saawa nya ttaano za every every weekend was their day out with the husband. Wow. Every weekend, actually every Saturday, I should put it as Saturday, was there, it was a whole day, her and her husband. Era bakera ku macha, ne bamala okulya breakfast by sawa satu sawa nya, and then they prepare, carry their bags and go. Tetwategeranga gye balaga. Kati emotoka engeri gye zaali webbiri eyiye n'eya bbaawe, kati eyiye ng'esigalawo, kati ng'eyiye. Ya authorizing a driver nga janga every weekend nga atwalanze ne bali abana babiri ku fido dido by then Kampala Road should be ice cream that fido dido place ebisera bya neto wali nyo bifo nyo bidia odwalero byamanyi kubabya ice cream like fido dido. Yes, and of late ice cream wena kuzino mulunji nyawo manyo na ye fido dido. Eating an ice cream from Fido Dido was something very, very prestigious. Nga buliruwa uliro mutye nambu amat Fido Dido. It was something ice very... Ice cream. And it was a little bit expensive. And aba yinda abo bariba akajamu Uganda nga ice cream siwamu. Tuwa manjira nga ice cream yari wakagari. Buno busajyo bwavuganga akagaali nga butambuza bucket yali emabega ngalimu ice cream ready oba yero yalimu ready oba yero nga byokka ngate batandikira kunusumeka nusu chukumi okupima akaji wafido dido yali class nyo yali class nyo nga buli roli nga buli yali mu Kampala nga yagala kulya ku ice cream yagenda nga ku fido dido anzikira nga ntwalawo beki Fido Dido, yeah. Ngamwe twala ku Fido Dido. Every Saturday we go to Fido Dido and every Saturday we at Fido Dido. Katinga what do we do at Fido Dido? We go there at around 10-11. Tutukayo tulya ice cream ne bali abana. Bwe tumala okulya ice cream then we order for eats. Chips, chicken, chips, chops, chips, sausage, chips, liver, nga buli omu odalinga kyana akola ki. Naye nga driver tayingira munda. Asigala mu motoka taliiko ku bajeti yaffe ey'okulya. Era abeera ku parking paka ne tulya paka nga saa 7:30 ne tukomawo ne tuyingira n'akola ki. N'atukomyawo. Naye nga muli munda nzaaliyo n'abaana. Bali abasigale waka engoye zibane ku Saturday wabiranga we mirimu mingi waka engoye engato zibambadde the whole week okukuta ebisenge. It was a must for the kitchen to be clean on Sunday teri mukozi akolera mu kitchen y'omunju. It was the husband and the wife and the kids would bake around and dirt in the whole kitchen. So kati omwami agenda kufumbako n'omukyala we ku Sunday. Kali kagaliza nyo. Ate when they are cooking, no one peeps there. Kati the kids, kati feba no bano bakulingiza, tebatwagala, tubera mu kitchen y'ebweru. Nga teri kuyingirayo ononyayo ki omunyo guli eno gwe guli eri amazzi gali eno neri kati nga tulina kitchen y'ebwere eno ku boys quarter ne wabeerayo ne kitchen kati ebyaffe byonna bitunaali olunaku mu boys quarter erera mu kiyungu ekyeno mu boys quarter teri kusalayo mpozi nga batumya akaana ne kajjaka era nga baayitanga nzenze kabali nga tebalowooza na kusala kuddayo wali kwakuba n'okusula baasulanga eno. Kati nga every Sunday they cook, the wife cooks, the kids cook, they dirt in kati omusajja agenda okujja okufumbira ku frying pan nga ku Saturday baajozeza baajikuuse baajikaliridde baajitadde wali waggulu erinza gikyafuwaza ku Sunday then ku Monday muddemu mu byoze byonna nga bingi bwe biti kyebakyafuwaza kyebasuula wali nga waliwo baketi yali nene nga mwebateeka ebikyafu then ku Monday morning nga bagenze ku mirimu mwene mutandike okwoza kumbi Sunday yonna temulinya ku main house naye nga ku Saturday mugikliininze ebitambala byonna mubijjamu ne mukyusa. They used to work in the bank all of them. Same bank naye ng'omusajja manager Aish. Ati omukazi nga yono bano babeera mu tailor bano
bakashia bali yao kakati the, every Sunday it was a day for the kitchen for the family. It was a nice couple, they loved themselves so so much. Nengo msaji yali mwenzi bawe yali msaji ya mwenzi nyo era I remember yangamba mtuo wangi ogenze wangi naeze ngoe zo yambala wano sige no kwambala eri era natuukirayo nampeera ddala engoye endala nnyo ez'okwambala nga nyambala ngoye nga z'amati ntijjukira nagamba nalina akabinaaha kati nga natuuka eri nasanga natuukayo nemalayo wiiki emu ey'okubiri nangulira engoye nga zibikkako nga siri yakwambala bigoye bikwata ate nampa ne leesu in case they are dirty I should cover myself up properly. Musajja we yali mwenzi ate even the wife knew omusajja gwenina mwenzinyo. So keeping that house busy and all this, naye ngeri osanga obeerawo n'omusanga nga she's crying, abeera mu kisenge yo n'akaaba nnyo. Ogenda okuwulira nga kabebi ke kajja ne kagamba, my mom is crying, I don't know why she's crying. Can you please go talk to her? Me have talked enough. Bayombanga naye nga lunaku lwonootegera nti bayombi nga music bamu bayongeza music mu kisenge eyo ne bayomba ne beevuma ne beevuma naye nga wano mulya ne mulingiza ne mukorido ne mugaba naye ebiki ebiri eyo kumbe bali mu kuyomba. That was the only time you can tell this couples are fighting. Omuziki kasagwa agendanga waggulu ngomanya kati bato bayomba banange. It was a nice family. Kala tolu mubaba boba wati bamanyi nti muba mu bimanyi kati fa ndoza foba butategeka ndoza abana babikikolanga lw'abaana butategeranga beevuma nga mami akabanyo bikiwe bitwe nga beevumira ddala ogenda okulaba ng'omusajja bimususeeko nakwata ebisumuzo n'afuluma awo mangu nayingira emotoka natambula n'agenda. Dakika bbiri nga n'omukazi afuluma nga jyavuga iye nga amugoberera gye balaze eyo nga music bamuleka omu ng'akaaba paka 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 oyingirayo onoonyayoki onoonyayoki mpozi ng'otumye mutabani we Owen n'omuntu omukulukulu n'omugamba agenda ogyeko music ng'agenda abijjako nga ennyumba ngewe nga muwulira ng'ennyumba ewawalaku naye nga luli ebadde awo otegera nti bayombye balwana ennyumba zikweka bingi nnyo si nnyumba gamba ebikomera ebyo bikomera bikweka bingi nnyo ebikomera bitakoti n'ogamba maama n'osiimisa n'ogamba bannange singa yali yange naye muganda wange nga bakwaddeyo okubeerayo olunaku lumu oyinza okudduka ne wetobera n'ekisenge n'ogamba kanzireyo mbeere mu bupangisa bwange mu kazigo kange mu ghetto zange naye ngeri sijja kusobolayo wabeerayo ebizibu bingi bakweka bingi ebyo ebisenge bikweka bingi singa byali byogera akayimbo kamanyako ujiwe kali akayima musinge kale singa byali byogera ngebisenge byali byogera byandi yogedde bingi wewaawo ate abakozi balaba bingi abakozi balaba bingi ne basirika naye kati awo wetwategera nti bayombi oba bayomba naye nga bayombanga nnyo engeri y'omusajja ono yali mwenzi yenzi ate nga ye manager akasente nga gyekali by then to be a bank manager ngwali mulimu gw'amaanyi nnyo nga buli mukazi akwesunga obwo buteyirateyira bweisaisaawo kati nga oluusi bamwekwanyisa musajja watunze ngamba by then naye munange we kept going to Fido Dido over and over and over and over. Era bonga Saturday bagenda Sunday ne bafumba bulungi ne balya bibalidde then ku Monday ne baddayo ku mulimu every Saturday ate ku Saturday bakumangawo saa mukaaga musanvu ez'ekiro ne be bakapaka saawa nnya ttaano awo ne bazuuka ne batandika okufumba bibanaalya Saturday naffe jjukira tuba nange ngenze n'abaana kati ng'abakozi basigala mirimu gyabwe gy'ewaka bagimanyi nga bwe bagikola ogolola biki emirimu gyali mingi nnyo nga ku Saturday n'omala obeerayo ewaka olabira ddala ng'abakozi bano bamenyekanya emirimu gyali mingi kwaliko okwoza kwaliko okugolola kwaliko okusimula okwoza ebisenge munaddala mu kiyungu ekiyungu kyabwe kyali kinene ate nga kyagala kukuuta ebintu bwe bityo nga tebaagala kubuuza mbu kino kiriwa jjukira baali tebaagala musale eno kati ngo ino biteekawo ku display bukimungu nga bakisobola okyetuusaako obulungi kubuuza mbu omunyo guli
guba guina kubera ligwana solo labo bulungi. So we kept going to Fido Dido every Saturday. So one morning Saturday nali seulira bulungi engeri gina biranganyo nebirowozo bansobezo genda kusomero kati maze yo mwaka mulamba ebyokusoma tewali ate yali ansobeza nti nina kumala emyezi esatu gyokka nkole ki ngende nsome kati ebirowozo ebitandika okunzigiranga bingi nnyo nibaku sente zino zonna zonna bano zibalina bandi nyambi ne bantwala kati nga sisita ngaoyo buli lwotandika ekintu ekyokusoma gamba komaawo I'm seeing where you're going. I haven't changed it to many. Sinazifuna, when Nazifuna, I'll give you Chokanga because of the son and the Tevan Paddy Nichu. Komamukuria Wuling and in a subbing in the college. Soma. Angome. Never was a better than the Kokunka Tao, Momas or Gamazeka to Maka Mulamba, Joki than age. Well, why you? Maka Mulamba, Bani Bamese, Satumaka and Gokata Hunga Soma. Katija Miake sat. Oli agenda ebweru yali amaze emyaka egyo ebiri nga nange maze gino ebiri jjukira nali mazeeko omwaka gumu nakola graduation nendyoka ngende wasitange ne mali omwaka omulala webitu myaka esatu down the road kati nga ye amaze emyaka ebiri kati nali twali mu olunaku olunaku era nga sewulira bulungi nagenda okulaba ku meeza olunaku wateeka sente nga azireseewo yatuwanga emitwalo etaano etaano buli weekend nga jituba tugenda okulyako ice cream biki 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 nga tukumawo saa munaana kati olunaku saali fine nga n'okugenda nga saagala gendayo naye ng'obwana babunaaziza dda baba beetegese bo buli weekend is an outing did they know they're going to eat ice cream had no option driver yatu said the motor karimu ji cleaninga liga dustinga obwana bwayambadde la bulinze Auntie you. Carol to take them out. Ninaba. Nenga sali na I wasn't feeling myself. Nebirozo ninabi inji. Nitugenda kufido dido. Tua tuka. Kati nga batumanyi. Batumanyi ya babindi bali batumanyi katiba. Nga bamanyi no tuga maybe pie bia ingi dewo. Bukoni waze. Chino chaze. Would you love to test this? How would we beat you? Kati twatuka nisoka ntuka ku round table ya failure yao. Ati ya Fido Dido ya julanga. Olusi neba failing ano kufuna webateka abantu. Kati fetu wagina yunga bucha alisawa nyatano webati yunga tuina wukutula. We used to go early because we knew wajulanyo. That Saturday morning, netutuka yu. Kati mukutuka yo abana ne ba failing ku making orders nga buli mwaya galachi mwaya galachi nga nabo batabuse tabuse you know a day nga it's going to be a bad day it always starts slowly ogino kula ngo na kulukozi chi do food nemba kuza bana what are you going to have today which flavors of ice cream ne roze mugendo kulia ona gamba vanilla ona gamba I want ice cream ona I want strawberry I want this kati nga options nyingi atenga batukiriza kula options meka Satu zuka nga tezi sako. Ezanga scoops satu. Ezalinga scoops satu nga those are options zivanda. Kati nenga banko zenja. Kati mukurwani mukubera o bata nso kurwana rwana boka naboka buno. Wana anze na gambi njagala strawberry. Kati why are you saying my flavor bichi bichi. Nemba gaba na ipo stop fighting. Gandia unga nange sete gira. Omuyini na aso katu vako nga laba tetutedede. Atize nengenda ali nintandiko kumekenga orders nga bano balese nga bibogera tibayitegera ngamba nenjogera options nga zona zifanagana nekola I made orders for different ice creams nga zifanagana bano babotalwana mbo let me test ko yours welicho nemba kolera kati bazikoze orders nenkola ki nebabi neba packing and even packed my kati nga nsula ka tree nkatwalawo nkatwali